Kusamu savi chichikese zorua ilaba isa mabasuma mchikumi. Babadiba goibu mali kusawi chenyo nyentebi ingawa ni babadiba vakurugendo utuku vore meka. Okutuki zempaje yokutano. Iyo kulambule nyumba ya Allah. Banabada basanyi febi ensoso batu aliwe chitongo chimeka madina haji services. Elanga betoge deko na ubebaze chitongo chino roku batu walo kulambule nyumba ya Allah. Kunsimi ensamu samu. Ngaye banyonyola. Tusa mungu echitibu abasime. Echibina chino mungu ayongero chuanika mubire. Kubanga chitulambu za maka yena ne madina. Abange tuva ku nyumba yoyo mukisa. Jibaita state house ya Allah mu dunia. Boboja galogena mchibuga maka wakati mchiko. Enyumba yafuka ya mukisa kubanga likebi ya magero winji. Netwebaza Allah tabaraka wa taala. Yatutambuza na abanga yatutwala mirembe. Naberanga atatukomezao mirembe. This was so amazing. We really had a good time. We really had a chance to pray, to worship, and to do all the rites. Kitongole kya Makka Madina kubanga kyanja ulo kyanja ulo kyanja ulo abantu basimu nnyo endabirire y'omuwendo watali kujula okutulabirira lero nga babulana kutusitula busituzi era seka yakayono atubereddewo ni mwami kafumwa Sheikh Ahmad Sedunjoji kuruwa Makka Madina Haji Services. Aga mato mwislamu yenai nobu sobu za sanyo kutukize mpajeno. Nga wanyonyula. Wange eri banna Uganda mwena. Nabo abatu uliriza. Oluvanyu walo kulaba nga ugende Makka kukalubye. Tuwasalao netuganti ya katupayiro tinge tutandike okutwala abantu emakka ko sente entono ezisoboka nolwekyo mulanga gwanguli nti buli muna Uganda yenna inshallah aina ku busobozi jangu mu Makka Madina inshallah tutule ku meza tuberenga tukolera enteekateeka oberenga ogenda okukola hijja oba umura onera kuti daba bavudde emeka okukyusa mune isa yabwe Nuko ngelo kolo blunji. Bekesa, oruvanyuma loku ve Makka, okubeera nga mujemela Allah subhanahu wa ta'ala. Nimubeera ate nga mudidida. Tubeere nga tufayo nyo. Tomanya, oyinza okubanga imani umura yenu jokoze. Nga yekumere nga tuina yu chansi ndala kula umura. Na wichitumba kubidiza Buluganda. Mubeere nga mukoze somu kisaguno. Gwe mufunye, mwenenye, uluenenya, uluo kumalira dala. Sadati Lubega, ya wadio kwa Deota TV. Ama sukulumu.